A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rrahmani rrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jo wenabadde nsoma waliwo hadisi ginaguddeko era nga ne baganda baffe abawahabu abasalafu bajeyambisa nti Nabbi Muhammad weyali ava mu Khaibar yali akooye nnyo ne baswaba be ne yeebaka bwebasi ne yeerabira okusala subuhi. Twagamba nti ekitabo kyokka ekiri swahihi ye Quran Muswatil Hijr aya ya 9 era ye yetaliimu doubt la raiba fihi omutali doubt kubusabusa. Swatil Bakara aya ya 10 ne tugamba nti hadis inikese kontagana na magezi ne Quran tujikasuka ebbali nyo tusola jitwala abantu abasinga bafojinga hadis kuisa obyabwe kati nga babatu se kinamu kya Nabbi Muhammad Quran wa itratihi nga utola msahihi Muslim volume yoku ipeji namba Biblia 38 bawandika hadisi nyingi okuvola Nabbi Muhammad nokuba wano kubera nga bayisawo ebyabwe. Nitugamba nti gwe muganda wange ogamba nti hadisi eno ntufu tusobola kutwala hadisi nitulekawo Quran kuba twagamba nti imwe ebiretera abantu okubusabusa okufuna doubt wasiwasi mu mitima gyabwe ye shaitani yenyine webanga ye wako obudulizi mu Quran egamba nti ngenda kubera nga mbabuza bonna illa ibada kaminuhum almukhlasin okujjaka abaddu baba kutya abaddu ba Allah subhanahu wa ta'ala abamutyanga bebasooka bebannabbi emitwalo 12 n'enkumenya n'abasika baabwe ngaabasika bannabbi Muhammad ba Ahl Bayt alayhimu salatu wasalam bitwala abantu ne katondera yayongera n'abatyako stamp ebatukuza Muswatil Ahzab aya 33 era n'afula okubagana okubagoberera nga teeka Swati Shura ya 23 njagala okugamba ne Allah subhanahu wa ta'ala abanga wana Nabbi Muhammad amugamba nti sanukure oka fala tansa Swati Al-A'la aya 6 Nabbi mubimu byatagenda kwerabira mwe muli ne wahayo obubaka okuva Allah subhanahu wa ta'ala n'olwekyo gwe bagamba nti Nabbi Muhammad yerabira ne yerabira okusaala subuhi muganda wange ng'obeereyo n'osomesa ebigambo bwe bityo Nabbi Muhammad anakusomesa atya nga takolera kwebyo byakola ki byasomesa abantu nfuna bulungi nga takolera kwebyo byasomesa abantu ata Allah subhanahu wa ta'ala banga muwana Muswatil Ahzab aya yomkaga gambat annabiyyu awla bil mu'minina min anfusihim Nabbi Muhammad ya ina greatest claim no chenge okusinga abakiriza ya soko okola buli kimu nga nabakiriza tebanna bakola ki kubikola anakugamba atya nti sala nga yeta sala tulekerawo okuvuola Nabbi Muhammad ensomesebwa bwekyo esomesebwa ba Ibn Taymiyyah okubeera nga bakakanya Nabbi Muhammad n'abantu be ensomesebwa bwekyo ekisalafu evuola Nabbi Muhammad tubeere nga tujeewala twagale Nabbi waffe ow'ekitiibwa olutamwagala ani agenda okumwagala ky'ovaolaba mu mazibu g'ekitiibwa agabashiya imaamiya bagamba nti Nabbi afa yenkana tasobya kuba wabanga asobya anakugamba atya nti sala nga yeta sala wabanga asobya kyo kitegeeza nti n'obaka asobola okubeera nga aweerabira afunye nsawo beere ngaoshiyaringira omulala wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.